Olwaleero ku kalenda y'obusiraamu ziri 22 Ramadan 2023. Ani mu byafaayo by'obusiraamu yatandikawo embala eno? Yatandikawo embala y'obusiraamu Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ubonero obuta. Barakallahu fikum wa jazakallahu khayra. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمن يعني في تبوا السعيد عبد الله كفير بيرد بياشنا وتكا كتوغو بمو كبيان سكيريز وكبي رانغا زي جامو ماني والسلام وكبي رانغا نكاكا سابيه سوما كبي رانغا بابين بوزام نسون يندارين كورو كبي رانغا انجاغازيسا baganda bafaa abatulaba kubeera nga mbaagazisa obusiraamu n'eddiini y'obusiraamu. Kyennandiyagadde okubeera nga mpangula ng'era omwana adamu aba ayagala kisinga nange mba njagala newangulye ku mmotoka nkooye okubeera nga ntambuza ebigere enkuba ebeere ng'enkuba musana gunjoke nange neetwalire ku mmotoka falhamdulillah. Mba ngenda kulinnya eddaala mbe ku ddaala ly'ebyebigere mbeere nga naye ninnya ku mmotoka nga neevuga. Ensonga endala bagenda gikozesa mu mbeera eya ddaawa ntwalako abagenda ku ddalusu nnyambako abantu beesanga ku makubo nga mbatwalako falhamdulillah ne bizinesi endala mba nsozitambuliza mu mmotoka Allah gy'abangeredde nga gimpadde. Kinawataka bawangaira ku masjidi ez'enjawulo okwentera okusomesa masjidi le Katogo, masjidi le Answari, masjidi le Kulembera ne masjidi endala n'abasiraamu bonna okutwaliza awamu Kireka, Mbuya, Mutungo bakoowoola mubeere nga mujja mubeerewo ku nnaku lw'essande kubeera nga emmotoka tugitwala biidhinillah.